Nze Joeli ya Nagai, ila nkwaniliza mprogramu utonde webulamu. Kuvamu Aloish Organic Natural Health Products. Sasila nyo wa nafe, abalumizi wa mngirize nja ulu. Abali kubitanda, abafiridwa abantu babwe. Tusabamu kama Katonda abagumye, ila na abalwadde abawonye. Insha Allah. Aloish Organic nga bulijjo, tuli mu research. Tunoonyereza ku butonde, tunoonyereza ku ddagala ne ku byobulamu. Era nga tuyina amatabi oba amalwaliro we tujjanjabira ate nga tuyina ne factory we tutegekera eddagala lyaffe ery'obutonde etudde ku mutala Mpereerwe. Ettabi lyaffe ekkulu liri Kampala ku Shore House. Ekizimbe kiyitibwa Shore House kiri ku Bombo Road mu Kampala. Era ekizimbe kino kyekyomwami omugenzi Sebana Kizito. Ate nga tuyina n'ettabi eddala eriri mu Masaka Town, liri ku Edward Avenue, liri ku kizimbe ekyomwami eyadde Vice President w'eggwanga Mwami Kiwanuka Sekandi. Era ojjo tusanga kitunudde mu kizimbe ekiriko kwe Wayovet Pharmacy. Aloish Organic tulima eddagala, tulinoonyerezaako ate nga tulina abatwegattako mu kulirima. Ojja tufuna ku 0752 94 0787. Eddagala lyaffe tulyesiga era tulyekakasa kubanga obutonde bugagga ate obutonde bwe bulamu. So twetaaga okubwekwata n'okubutegeera ennyo kubanga bw'obanga tomanyi ky'ogenda kukozesa ate tosobola kukikozesa n'ekikuyamba. N'olwekyo tuleeta emisomo gino oba okusomesa kuno tusobole okwongera okumanya ebintu ebitwetoolodde, ebituli okumpi, biyinza okulowooza nti nno obiyitako nti byangu naye ate nga singa oba obinoonyerezaako n'otegeera omugaso gwabyo ate kikuyambira ddala ne mu bulamu obwa bulijjo era n'osigala ng'okuuma obutonde kubanga gwe mulamu omukulu. Twetaaga okukuuma obutonde bwaffe ne busobola okutuyamba mu maaso oba mu bulamu obwa bulijjo nga bwe twetaaga insha Allah. Olwaleero njagadde twogere ku bibala bye tumanyi wano ebitwetoolodde kubanga tubibuusa amaaso kale olw'okuba nti byangu bifunika naye ate bw'oba tofuddeeyo kubikozesa nga bw'oteekeddwa weesanga nti olina eky'omugaso kingi nnyo ky'ofiirwa mu bibala bino kubanga okuva edda n'edda twakozesanga ebibala, twalyanga amapeera, twalyanga entuntunu. Okimanyi nti entuntunu zijja mayinja mu nsigo naye essaawa zino oyinza okubuuza omwana entuntunu nga tamanyi na bw'efaanana. So nga ate twetaaga nnyo ebibala bino mu bulamu obwa bulijjo. Abantu abamu mubalaba okuwangaala ne mwebuuza ebyo bakikola batya naye ng'ebintu ebitonotono ebyo ebibala, enva endiirwa by'ebintu ebyabakuumanga emibiri gyabwe nga tegirwalalwala naye ffe ennaku zino tulinda kulwala. Olinda kumala kulira, omugongo gunnuma, ekifuba kinnuma, magulu gannuma, olubuto silutegeera, sifuluma bulungi n'olyoka onoonya bannange nkoze ntya n'odduka onoonya eddagala. Naye ate singa oba otandise n'okwekuuma ebirwadde eby'enjawulo by'otomanyi na kumanya ebimu ate oyinza okwesanga nti ebimu bikuyitako na buyisi kubanga jjukira edda waliwo omusujja ogwatulumanga nga gufulumira ku mimwa omuntu n'olaba ng'ababusa emimwa naye ng'olwomuno guba gufulumye naye ng'oluusi tomanyi engeri gy'ogujjanjabyemu wabula olaba mimwa kutandika kubabuka ate ne gimala ne giwona mpola mpola ng'okozesezza mmere, ng'okozesezza bibala. Naye twetaaga okuddako emabega ate tulabe emigaso egiri mu bibala ebyaffe ebya wano kubanga by'ebintu kati bye twetaaga mu bulamu obwa bulijjo. Ennaku zino tutendereza nnyo enniimu, tulina okugikozesa, entangawuuzi, ebintu ng'ebyo. Naye weebuuze lwaki okuva edda n'edda tubadde tetufaayo kubikozesa ne tulinda batugambe nti nno enniimu y'egenda okuyamba ku kino gikozese.
Kale wewao waliwa ababitegera, ababikoze saa ababitanira. Na yate, nabo inzo kwe sanga. Gurumu babikoze saa mugu alumu, oba ababidia mbuchamu, mubipimo, obebi, ebipime ebitasani de. Nolo chetuweta aga, okwe jukanya. Ila, kantandike, nechibale cha katunda. Tujja kwongera okwogera ku bibala eby'enjawulo insha Allah budde nga butusobozesezza maybe olunaku olulala naye olwaleero tugenda kwogera ku katunda akatunda kayitibwa Passiflora edulis oba Passiflora incarnata nga edulis kitegeeza kyakulya oba ekintu ekiriibwa ate nga incarnata kitegeeza ekintu ekyebasa n'olwekyo ebika bino bonna butunda naye nga bika bya njawulo kimanyi nti obutunda bulimu ebika bingi nnyo naye nga kava mu luggya lwa Passiflora ate nga kalimu ebika nga bwe ŋŋambye birimu ebika 15 naye nga bano biteekebwa mu mituba musanvu nga bw'ogamba species mu luzungu oba varieties naye nga buno waliwo obutunda bubiri bwengenda okusimbako ennyisira obumanyiddwa ennyo n'ennaku zino oba osanga mu katale waliwo obwa yero n'obwa kakobe obumu bwa kyenvu bulala ku kakobe naye nga butono mu sayizi then ate waliwo n'ebinene naye nga bonna butunda akatunda kalina amannya era mu Lungereza kayitibwa passion fruit atenga bala bakaita passion flower bakaita ne passion vine bakaita Christ's vine olokuba Yesu Kristo bwe yalinga mu bisera bya Yesu Kristo bamwambaza omuge nga gwali gwefananyiriza ebimuli bya Katonda n'olwekyo erinnya eryo kwe lyava atenge ddala bakaita king of the fruits obaka bakawebibala kubanga kaine emigaso mingi nnyo n'olwayo tuyinza obutagimalaayo atenge waliwo n'eddala libakaita marakaju oba marakuja nga nakyo kitegeeza kwebasa n'olwekyo akatunda kano bakawa amannya ag'enjawulo okusinziira ku migaso n'olwokuba nti kali mu juyisi omungi oyo basinziira ku ebyo abamu okutuuma amannya ag'enjawulo ate nga baba Faransa bakayita Passiflora oba Fleur de la Passion ate nga abajamani bo bakayita Fleisch Fabien oba Passion's Bloom tenga mu Spain waba Spanish bo bakaita Passionaria Granadilla oba Maracuya bo abalugbara bakaita mutunda abakakwa bakaita butunda atenga abakiga bakaita amutunda obutunda busasanidde mu bitundu bingi nnyo ebyetuyita tropic and subtropic regions era bufunye ettutumu bufunye okumanyibwa olw'ebirungi byabwo olw'ekiriisa kye bulina ate nga ne ku side eya business era nayo kayinayo omugaso munene nnyo abantu bayimiridde ku business y'okutunda obutunda ate ne bayimirizaawo obulamu bwabwe ne famire zaabwe n'olwekyo akatunda tukatunuulira mu bintu mu groups nyingi mu byobulamu ka mugaso nnyo ate nga ne mu kutumbula ebyenfuna era ka muwendo nnyo ennaku zino ebirungo ebisukka mu 10 bye byakazuulwa mu bitundu eby'enjawulo era nga muno ebisinga obungi ye flavonoids ne triterpenoids ebizuuliddwa mu bitundu bya Katonda eby'enjawulo
Eranga wano nja kugamba nti okukoze sebibala ebyobutunda buli lunaku mu kipime ekikirizibwa tekirina bulabe bonna ku mubiri gwo oba ku bulamu bwo okujjako okwongera value ku bulamu bwo ate eranga ne mu byenfuna bw'oba okeekutte kasobola okuyambira ddala abamanyi okukalima obulungi wano banjulira bakakolamu ebintu bingi nnyo bakakolamu cake bakakolamu ice cream jam bakakolamu ebizigo bakakolamu yogurt n'ebyokunywa ebirala bingi nnyo ate nga bakakolamu n'amajaani bakakolamu vinegar ne soup obozi oyinza ziyita enva waliwo omugaso gwe twetaaga ennyo ffe nga Aloysia Organic okunoonya mu katunda kano ng'ogw'obulamu era mu ekyo jangu otukyalireko ffe tulinayo akaffe akategekeddwa obulungi mukwano tukwaniriza kubanga twanoonyereza katunda kuno era n'ensi nnyingi zikanoonyerezaako olw'obulungi bwako buli omu akeetaaga so ng'ate bw'oba omanyi okukategeka obulungi ngaffe aba Aloysia Organic kayinza okukuyambira ddala ate n'osigala ng'okenyumirizaamu akatunda kano kafumbekeddemu ebirungo bingi nga bwe ŋŋambye omuli alkaloids nga mulimu saponarin mulimu arabin oba arabine mulimu ethylmato mulimu pectin mulimu flavonoids nga rutin mulimu glycosides mulimu hamalin ne hamine hamo bingi nnyo mulimu loturin oba maltol mulimu pasflorin ne vitexin ate vitexin n'abasawo mu kisawo ekizungu bamanyi nti vitexin ono mulungi nnyo mu kutta obuwuka mulimu essential oils ate nga mwe muli ne cyclochlorodio ne isocyclochlorodio ebirungo bingi nnyo tuyinza obutabimalaayo naye ekisinga obukulu twongere okunoonya omugaso gwako mulimu ne saponins ebikoola n'ebimuli birimu polyphenols ne maracugain nga bwe twagambye mu linnya liri nti marakuja mwe muva maracugain kubanga kirungo ekyebasa era nga kyakakasibwa akatunda kayina ekirungo ekyo ate ng'era bw'okikozesa bw'okozesa ekimuli kyako omuntu nga toyina tulo kasobolera ddala okuyamba n'ofuna otulo jjukira nti nayogedde ku linnya erimu ery'akatunda lye twagambye marakuja era ekirungo ekyo kwe kivudde ebikuta n'ebibala birina polyphenols oba mulimu n'ebiwuziwuzi bye tuyita fiber ne trace elements nyingi nnyo ebibala birimu provitamin A ze tuyita beta carotene mulimu vitamin C mulimu sukaali n'emmere ezimba omubiri mulimu iron magnesium calcium ne phosphorus bingi naye twongere okukakozesa ate tujja kukatendereza nnyo n'okusingawo ebirungo bino biyina emigaso gyabyo mingi nnyo nga bwe tugenda okulaba era nga tulaba akatunda mu kuyamba abennyamira kiyite anxiety kiyamba nnyo ku muntu ng'atuuyaanirira afuna okutuuya n'okutategeerekeka ate nga kiyamba n'ab'ebigalanga kiri antispasmodic akatunda kayamba entambula y'amazzi mu mubiri kye tuyita diuretic ate nga kayamba abalwadde b'ekyoka kali histamine release inhibitor kakuyambako nnyo mu kuziyiza obuzibu obuva mu kubeera n'ekyoka abantu balina ebizibu bingi ebivudde
mukulia bintu ebyenja ulo umuntu nali emmere na iwo ekirogologo n'olwekyo bwe kwata akatunda ojja kuba oyambiddwa nnyo ate nga akatunda kano bw'okeekwata naddala ebikoola bijja ebikolondolwa mu mawuggwe kale expectorant ate nga akatta obuwuka obusirikitu obulwaza kale varicide kajja obutalavu mu mubiri ate nga n'ayagala okuva ku mwenge obanga alina omuntu we gw'ayagala okujja ku mwenge oba ebiragalalagala ebyo kye tuyita drug addiction osobola okunoonya okumanya ku katunda kano era n'okukakozesa ne kaba nga kabavuunusa ebizibu ebyo kayamba entambula y'omusaayi kali vascular relaxant ate nga kayamba abakyala naddala endwadde zaffe zino ezitera tusumbuwa nyingi nnyo naye tuziwa erinnya lye tuyita eminagong omuli okulumizibwa ng'oli mu nsonga okuzirwamu okuvaamu omusaayi omungi akatunda kano ka mugaso nnyo ku mbeera eno era waliwo mu China omuchina omu gwe bayita Zhonghua Benkao omwangu mu biwandiiko oba mu biwandiiko bye yagamba nti akatunda bw'okakozesa ku mikululo kakakola nnyo ku mikululo oba kye tuyita meridians ebikululo bibiri eby'omutima n'ekyenda ekinene era yakugamba nti bw'ofumba akatunda noonywa milligrams 10 to 15 bijjanjaba okukolola bijjanjaba okusaakaala kw'obulago oba basaakadde obulago n'abatafuluma bulungi kye tuyita constipation ate nga bijjanjaba n'abalumizibwa nga bali mu nsonga kye twogeddeko dysmenorrhea n'abalumwa ennyingo kye tuyita athagia ate nga n'abalina embiro agamba nti kabakolera okustoping oba okulekerawo okuddukana n'abateebaka kabayambira ddala n'ebirala bingi nnyo wano ebimuli bikozesebwa mu buteebaka era ekyo tukimanyi n'abantu nga balogootana abalina endwadde z'obusimu n'abalina ettumbiizi obulwadde bwa lubuto oluzimba olubuto n'obanga alidde esefuliya y'emmere abalina obulwadde bw'obuko bwe tuyita Parkinson's disease n'obulumi obuvudde mu kulwala kisipi omuntu ng'alumwa omutwe nga kivudde ku busimu era akatunda wano kasobolera ddala okuvuunusa ekizibu ekyo ekimera kino kivumula endwadde z'omutima kiri cardiotonic ate nga kijjanjaba ne kamunguluze kubanga oyinza okubeeraawo nga tomanyi kwavudde sigamba nti oli mulwadde abantu balina ebizibu bino obeera ng'ofuna kamunguluze gw'otategeera weeyambisa akatunda kano insha allah kajja kukuyamba ate atakubwa bulungi ntunuusa ez'omutima nga buli kaseera omutima gukupakuka akatunda kasobola okukuyambako okukkakkanya entunnunsi zino mulungi awuliriza akatunda emigaso gyako mingi nnyo kubanga n'omuntu nga atawaanyizibwa endwadde z'olubuto kye tuyita irritable bowel syndrome akatunda kasobola okukuyamba tugambye ebikoola ebibala n'ebimuli byonna bya mugaso nnyo kubanga ffe abasinga obungi tumanyi kibala era bw'ojja mu juyisa ebisigadde
oba toyetaga kubimanya naye ate bw'oyongera okukategeera ate weesanga nti kayina emigaso mingi ku bitundu byako byonna ebikola bijjanjaba athima naddala ebikalu ebibeera bigudde wansi n'abantu abagwa ebigo abali epileptic naye ffe tukugamba nti tulinayo akaffe akategekeddwa obulungi ate era jangu tukubireko ku 0752 94 07 47 oyongere okumanya n'okutegeera obutonde oyongere okumanya enkozesa yaako oyongere okumanya entegeka yaako kubanga ng'oggyeko okutegeka juice ate ebikoola n'ebimuli nabyo biyina emigaso mingi nnyo nga gye tulabye akatunda nyinza obutamalaayo emigaso gyako gyonna olw'obudde naye tukyalireko mwalo ishi organic oba tufune ku 0752 94 07 47 tuyina ecupa yaffe eya Revital ogifuna ku 300 gyokka naye ate nga erimu ebirungo bingi nnyo nga n'akatuddamu katwalidde n'olwekyo gyekwate oba ginoneko ku Aloysia Organic asobole otutuukirira ku kitebe kyaffe ekikulu e Kampala tubeerawo okuva ku Mande okutuuka olwe Sande ng'olunaku olwe Sande tukola okuva ssaawa emu ey'okumakya okutuuka ssaawa 8 ez'omutuntu naye ng'ennaku endala zonna tutandika ssaawa emu ne tunyuka ku ssaawa nga 12 ez'akawungeezi n'olwekyo ekirungi nti entambula baagitadde tukusaba ojja otukyalireko eyeetaaga okukeberwa jangu bakukebere otolabe obulwadde obukuluma tusobole okujjanjaba obulungi inshaallah ate nga tulina scan ate ng'eri ku discount ayandyetaaza okukeberebwa mu scan jangu naawe bakukebere kubanga eri ku discount ku 15% osobole okukeberebwa so nga ate wandibadde osasula 300 naye twabigonzaamu ku lw'ekyo Aloysia Organic tugambye tuyina ettabi lyaffe eddala e Masaka eyeetaaza otufuna singa oba toli mu Kampala tukola buli lunaku nga bwe tugambye era tukubireko ku 0752 94 07 47 abakyala nga weetaaga okuzigula olususu lwo ng'olususu lukukyankalanyeeko oyina embalabe oyina olusolo oyina oluwere jangu waliwo ebizigo ne sabbuuni ebisobola okukuyambira ddala ate nga n'abaami abatalina maanyi gakisajja abatalina maanyi ga kisenge nammwe tulina pakeji yammwe era n'abakyala nabo tulina eyaabwe mujje mu Aloysia Organic muzeewo essanyu lyammwe ate nga tulina ne Orica Juice waali ku sente ensaamusaamu jangu omwefunire mulungi awooma naye ate nga alimu emigaso mingi nnyo egikuyamba mu bulamu obwa bulijjo ng'okuzaawo immune system nebanga ekola bulungi n'okuddamu amaanyi kubanga bw'omunywako owulira ng'obulamu buzzeewo ng'obulamu bulamu ddala tulina eddagala ery'enjawulo abalumizibwa mu lubuto abakyala abalumizibwa mu nseke abaami abatafuluma bulungi abaami abalumizibwa mu prostate ekiyunga ekyo ekyawula amazzi agazaala ku musulo tulina ecupa yaffe ejja bakolako bulungi nnyo insha allah ate nga n'abaana nabo tubajjanjaba mubaleete tulina counseling omwana nga yeetaaga okukwata obulungi oba okubuulirirwa mulete tulina abakugu abasobola okumutuuza ate ne bamubuulirira ate mwana tuno tunosigala nga omwesiimisa n'otejjusa Aloysia Organic tulina services nyingi nga mulimu ne facial cleansing ojja ne bakukolako feesiyo
Mujoko kuwe bizigo. Aye bajizigula. Nedda buto. Kwe gamba na ulile sanyo. Obulamu nebuba nga bulungi ddala. Oja tufuna kuzuro musanvu. Tanu bili. Mwenda nya. Zuro musanvu. Anamu musanvu. Tume wazanti mutu jumbide. Era mujumbide products zaffe. Tume wazaba simye. Abe waza. Nabonge dotuwa gila. Mwebali nyo, mwebali lidala. Munafauliriza tuchari program ya biyaburamu. Program ayitiba obutonde bwebulamu. Neba nafaba Alois Organic and Natural Health Products. Line za fenzuku deza studios. Okubuza musawo Joweri ya Nagai. Enambe soke ya studio. Eri ziro nya emunya. Habili mutana satu ziro musamvu. Edake eri ziro satu muenda satu. Habili mbili ziro satu. Endala ziro musamvu musamvu satu. Habili asatu munya habili mutana. Buzo musawo alimu studios. Audiriza. Halo. Naam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ono kamanje mbaraka okuvega goyombo tambara ese bo kamanje okusoka da nebaza musawo nagai ono kujanjaba ati nebawonya aba olesho ganisi then parking ya dagala eyo mulende mukite mungere zisani de alhamdulillah kibebaza musawo nagai akatunga ko katisemeseza ko neto kasibadde mu kumidase giri mu mirandira bono bo funye obudde insha Allah. Polisi nyonyole hili njeziri mumirangi. Ante kamanje mbaraka. Angwale kwa rahmatu. Wa alaikum salamu wa rahmatu. Ngobale nyo kamanje mbaraka. Hala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum salamu wa rahmatu. Kalima umaru ruwero. Kalima ruwero. Kiembu za musao. Yes. Atanga ze muka tundako. Waluo ulio wafe obu karuba. Nabunu obu ganda. Ke karuwa. Muna febali nyebali yedala musawa genda kuba akuda mburunji kukatunda kasumese zako usuburu kumanti omanya vyo nanga bwebi genda nga vita ambula haliku laimu halo wanji yebali sewe kari munangi munangi hata za pita abu chubuzo musawa alimu studio musawa kibabwe mbuza kati karuba obaka na kagonda kaganda. Okay, akakaruba obaka gonda kaganda. Musa kusoko demu ya mbuziza. Kuyanza nye mbuzi. Akatunda kemita kaganda. Oba akakakobe. Akama nyidwe nyo. Ate mwato inzo kwesa nganti. Kali akakaruba ateke kaganda. Wakuwa nti batu manyiza nyo kana akaka kobe ketumanyi nyo. Na yenga, obutunda, waluwe chibugata. Ngabuola bimiembe. Nureche migaso, ejili mubuli katunda. Uja kwe sanganti, jisingo obunji. Gwana butu yamba, chechimu. Tichibuina nyonja ulo. Kubanga jakwe sanganti elabu nabu balala. Elabu nabu uoma. Wadengo bumu businga kukubune wabo. Nga ketumanyika na akafaka kaluba. Kawomo kusinga buno ulala. Enge migaso jabo. Nadale jobulamu. Aba nunyeleza kubutunda. Aba kukubana science. Ojakwe sanganti wana babo gerako mungeri yemu. Bosanga akaganda osobola kakozesa nga bwe nkugambye bosanga kana akalala era nakosobola okakozesa mu ngeri yemu ebikola ebimuli n'ebibala juisi wabo bonna awoma n'emigaso egiri mu bimuli n'ebibala oba ebikola najo tegiina njawulo era bosanga akaganda kakoze seto gamba nti ate batu gambye kano wekati ne wekati obutunda bonna bulungi ddala. Abadabuza kumirandira mwami kamanje
soko kozese kubikola kubikola bitu gambi nevi muli ate olabe emigaso ejiri mwebio kubanga tumanyi nti akatunda simu tinti guli yao mugumu tujja kozese milandira gusigale wonga gutambula oyinza okwesanga nti bw'otandika okukozesa emirandira gyako ate oba okasaanyaawo olwekyo tutunuulidde nnyo omugaso oguli mu bikoola n'ebimuli n'ebibala tusooke tukakasa ebyo emirandira nagyo tuligyogerako naye nga ebiseera ebisinga obungi ekimera bwe kiba nga emirandira gyakyo minafu tetwetaaga ate gitaataaganya nga bw'onoolaba omuti omugumu nti ngo n'obwotemako omulandira gusigala mulamu naye akatunda kanafu nnyo okukozesa emirandira gyako mukwano naye nga ebitundu ebyo bye tugambye ebibala n'ebimuli n'ebikoola ate era nabyo bw'obikozesa bisobola okuyambira ddala bulungi nnyo insha Allah. Eddagala eddala lye muyina mu ddwaliro? Eddagala lingi nga bwe nkugambye ku ndwadde ez'enjawulo bwe tukubire ku 0752-94-047 otubuulire ekizibu ekikusumbuwa eddagala tulirina lyati lya mutwe lya bulumi mu lubuto magumba gakuluma nyingo sukali pressure nayagala okuzzaamu omusaayi mubiri nga talina musaayi abakyala ab'embuto mwetaaga okumanya eddagala ki lyenyina okukozesa ku kizibu ki mujje mutwebuuzeeko kubanga okwebuuza kwa bwereere kirungi nti tukola buli lunaku ate nga ne ku ssimu yaffe 0752-94-047 osobola okutukubira ku kibuuzo kyonna ky'obeera oyagala okwebuuza insha Allah. Ekigambo ekisembayo okusobola bannayuganda awuliriza omulungi jangu otukyalireko kwa Loish Organic ofuna obujjanjabi bwe weetaaga ffe tuli beetegefu okukuweereza mu ngeri yonna ekwatagana n'ebyobulamu tugambye eccupa yaffe ya Revital weeri ku 300,000 gyokka era jangu ogyefunire kubanga omwana agyetaaga n'omuntu omukulu agyetaaga n'omukadde naye agyetaaga okusobola okukuuma emibiri gyaffe nga miramu erimu ebirungo bingi nga bwe tulabye n'akatunda nga mukatwalidde emigaso gye tulabye egyakatunda mingi nnyo era n'olwekyo eccupa eyo ogyetaaga njagala okubagamba nti musigale ku ssimu ya Loish Organic 0752-94-047 Zijoweri ya Nagai mbagaliza obulamu obulungi nsaba Mukama Katonda bankuumire nga muli balamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu.